ebigambo bino bituuka omuntu yennange ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugabwanda. Omulongo waswanga mu luutanso za kusabya okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana, k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye, omulongo waswa ye mutuufu okukuonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluutansozi, olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyankooto. Era kukomawo ng'ate eggulo nabadde mmaze okwogera nammwe, naye olw'ekyakagwawo n'amawulire genfunye mba nina okutuuka ngaba we bunnambiro. Tambuza vidiyo kubanga we tulaga si wangu bye tugendamu bikaabya, bye tugendamu ebyo Museveni byatandise okukola muganda wange, biyinza okubanga ye manduso egenda okutwala nakyemalira. So vidiyo eno nkimanyi ba DPC mubataginge, ba ISO semwayi bonna obutongole tongole bwa Museveni mubutaginge bubere ku vidiyo eno bufune information yeno, kubanga vidiyo eno njagala etambulire ddala. Vidiyo eno kubanga mawulire gannaku, mawulire gannaku, ate nga njagala gatambulire ddala. Nabagamba mu miransanafu wano we tulaga Museveni olina okwesiba bbiri ne mutabani we Muhoozi, muyina okwesiba bbiri. Bino bye tulimu tugamba Museveni olina okwesiba bbiri kubanga mawulire agaliwo kati si malungi. Balamusizzaako bannayuganda ab'enjawulo, nyongera okubeebaza mwenna bannayuganda abakyayimiridde ku nsonga ne mubeera nga mulwanirira eggwanga lyammwe Uganda. Neebasa abayimiridde solidi n'omukulembeze waffe era omwagala w'abangi, President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Neneebasa bannayuganda abali ku kaweefube okulaba nga mubanja baganda baffe abasibiddwa n'abasibibwa. Saagala muntu yenna omale obudde nga tobanjizza abaana bagenze ku street ne beekalakaasa bannayuganda abo. Museveni tumuwadde ennaku ssatu, ennaku sitegeeza ku lwokubiri abaana abo balina okubeera bannayuganda abo abagenda ku street nga bateereddwa unconditional release. Era bwe kibanga neyegenda fuuka manduso, abo bannayuganda abagenda ku nguudo ne beekalakaasa olw'obulyake, obuli bw'enguzi, obufumbu bekedde mu paalamenti y'eggwanga, nakyemali Yoweri Kaguta Museveni n'akabinja ke mwina okubata. Nkiddamu Anita Among message ene ekutuukeko. Namwe abalamusi tubatadde ku testi okulabanga muta bannayuganda abo abaasibibwa mu bumenyi bw'amateeka. Bino ebyokuleeta bannayuganda bannana mu Afirika ne mubagira dakiika ssatu limandi, dakiika ssatu tumusindise fayiro poliisi tenoonyereza. Muli mu bintu eby'ekiferefere, muli mu bintu eby'ekiyaayeyaaye. Muntu mukutte ssawa musanvu, ssawa munaana mumusimbye mu kkooti, ssawa munaana nawo abalamuzi baba mweswazizza abalamuzi. Judiciary we are coming. Bannayuganda oli akutte ekipande n'agenda alaga obuli bw'enguzi, mbabawadde komandi, tewali gwe mwawadde bail, bonna mubasirika remanded. Abalamuzi bw'oli mulamuzi ali musango gw'abaana bano, gw'abannayuganda abeekalakaasa, tugenda kukuprofayiringa. Famire yo tuginoonye, tugenda kubalumba ku maka gammwe. We are tired of this impunity. Temusobola kukwata bannayuganda abavudde ne beekalakaasa mu ddembe ne basulanga ebinyaanyanyaanya. Nalabye omukyala nana mu Afirika ali mu kwekalakaasa, abasajja bamwambudde. Uganda police
mwamudena na mwafrika mulaba bitundu byebyachama eh aba Uganda police omuchala ne mumukwata muchala mulwadde eh ne mumusikasika ne mumusikambula ne muloza tuli basiru Uganda police esawa zino mwakuta bavubuka be makerere abazenga bekalakasa kunasa ne mubakuba ne mubatulugunya ne mubaisabu wi fairo dakikemu wasidise eruzira omulamuzi toisisa muluzira limande liruzira Museveni na government yo tukuwadde enaku mekasatu bana Uganda abo mutabata temutubuza kiddako I repeat amumira sana ani apologetic bana Uganda njagala message eno mujitambu setuka kuyoweri Museveni tatugenda kukutia walwo banakigwanyisi bafaziru mayanja ba Muhammad Sereko nakabondo kabwe bala sembu walwo obukulembeze eno move teina bakulembeze bajiridinga I repeat mwabageze ne mwetesesa era Museveni bakulimba bajja kuba sente mukakati bano bebatesa ku Twitter era badde organizing ekintu banaffe bali makomera kati mwamugenda temwagenda temwekalakasa eno muvu teina eno muvu teina mukulembeze yenna buli omuwoli wekomandinga tulwanyise obulyake tulwanyise obuli bwengusi njagala okukiddamu mu abagala okukiryamu ssente mwatudde na Edith Nakalema ne mugamba kakati era ndabula nnyo abagala okutta Dr. Jim Spire abantu bano babampadde mwegendereze Kaso Benjamin Katana wegendereza abasajja bayinza okulya okulya kutta Kaso Benjamin Katana Kaso Eroni Chiza Smeroni Chiza bangambye nawe wegendereze Jimmy Spire wegendereze nakabonda akalala baagala kubasanyawo mawulire gannaku eri muganda fe Sami owa Mighty Family tambuza video agala okogera ne mirasanaf enamba ya mirasanaf 0702 22 27 58 0702 22 27 58 Sami owa Mighty Family mwenda mumanyi bulungi sokera ddala nabagamba mulutabalo luno olw'okulwanyisa obulyake olw'okulwanyisa enguzi olw'okulwanyisa obufere n'enfuga ya Museveni oli ne bwaba wa NRM n'abanaga Museveni must go Anita Among must resign Mathias Mpuuga must resign enough is enough tujja kuyimirira naye Oline bwaberanga abadde musazi wansawo nazukuka esawo eno naruma ku street nakwata ekipande neyanganga abasirikale ba Museveni abasi abatemu tujja kuyimirira naye ekyo mukitegedde tugenda kuyimirira naye ate we are not turning back at any moment baganda banga bali makomera We are here to fight for you. Nobody should intimidate you. Nchimanyi basindi sobusajja sajja bwandu lumwenda baanyeyo bajje makomera bogerena mwani abaliye mabega. Nobody is behind you. You are fighting for your country. Nobody should intimidate you. Ekyokubiri. Sami the Mighty Family maulire simalungi Sister Rose Michael okutumiddeko. Sami wa Mighty Family mwenda mumanyi. Sami mwizo kuba abamu mwine songa zamwe naye naye kure songe nina chinka katako nga mumirasana okuba mulira maulira gali ku Sami era okulabanga tuyimirira nache Maria Museveni tumubanje omulambo gwa Sami nchidam mwizo kuberanga Awamu ino busiwa mwene Sami nzete miku wataku. Kubanga I told you from the beginning. Omutu ye navayo.
tirani tamogi ne parlamenti muri waliake. Ne nganga abate muba Museveni, we are going to stand with that person. Kakati okutibwa kwa Sami owa mighty family. Njagala government ya Museveni olunaku olwalere tegere nti bino bye tulimu tetuli mu katemba. We are serious on this cause to liberate this nation. Bwe kibanga Sami mwamuse Bannayuganda kamba bulire kye mwakoze bino bye tulimu tutandike enkola endala. Mundaba bulungi obate mundaba. Kakati Sami the mighty family kurunaku olwokubiri 23rd yagenda ne kalakasa. Bwagenda kwe kalakasa ne bannabwe abalala ne balumba street. Sami yalina abavubuka abalala nga musanvu ne bagenda ku parliament okulabanga bateka na chema lila Yoweri Kaguta Museveni saba temu. Ne Anita Amongi kuninga. Sami neye kalakasa. Buma maloko ye kalakasa. Sami ya wamaiti family na ateka wembera. Bwe ateka wembera. Na galo kuduka kuwa sajia. Na gamba no. Enough is enough. Ne nanga. Aba jasibamu seven ne bagala okumukuba ne bamukuba bubi nnyo nga baddukako kuba mujukira bulungi abala babu video nga Sami abuka muna Sami abasajja ne bamusika ne bamukuba ne bamusembeza nalwana nnyo ne babavuga babavuga direct paka ku CPS. Bwe batuka ku CPS ne basoka ne babateka mukomera bona nenga abasajja obanyuma batusa ku CPS ne babakuwa ne bakubono kati no waluone embuzi wange te bagirira yo wanwaita abambira sana ne bakuwa abana ne bakuwa Sami omusajja bwakuwa Sami. Omusajja bwakuba Sami. Omusajja ne bukuba Sami. Sami ne bumukuba. Okanya Sam. Omusajja bwakuba Sami. Kakati bwe mumala okuba Sami ne baba gamba muddeyo. Waitawo bangambye waitawo. Edachika 15 abajati sheyali nga message ensonga ya Sami eno egenda kulete manduso ensonga ya Sami Museveni. Hey, walu abatatika Sami tosola muta. Hey, Museveni ensonga yokutibwa kwa Sami wa mighty family kugenda lete mandu. So manyi buli kimu kijja n'egundi yakyo. Abasajja ne bajja ne bapiikinga Sami owa mighty family ne bagamba twagala omuvubuka ono aluwa ne basikayo Sami nga bayina ebintu byabwe byonna ne bamuteeka mu drone. Eba nawe ne bagamba Sami bamututtewa. Kola gundi kwa babalibo basigala wansi mukomera. Ngaluddeyo Sami. Sami ngaluddeyo. Sami ngaluddeyo. Nerusiba nerucha. Sami ngaluddeyo. Bali ne babatwala mu koti. Okanya Sami ngataliko. Sami wa mighty family ngataliko. Bali bagenze mu koti. Abasajja ne bavuga Sami ne bamutwala
Mchifechi mubangambe chiri mubitundu vye chireka. Nebamu tuwala mchitundu echimu chiri mubitundu vye chireka. Nebamu gamba jangu. Tuwa kwa galada. Tuwa kwa galada. Muganda wange. Mutuwa kwa galada. Niba mtu useye chireka wabwe. Sami niba jayo video. Ezimuze yabadayo gira. This is the person. This is the person. He was in Kenya mobilizing. You see the videos. He was in Kenya demonstrating. These are the people who are connected with whites. We've been looking for you. Nditubade tukunonya. Tubade tukwagala. Nebakuba Sami. Nebaleta zi video zona. Nebagata wo. Walu onosima jeno vichi. Onosima narinku. Gwenkweta agira dala. Tuwa kunonya da. Sami nebamukuba. Oh, musajja nanyumiza nangamba. Abasajja bagamba. Ono mufubuka amanyi gakozesa kuvadde agajjawa. Amanyi agajjawa n'obugumu. Oh my God. Nze katongole sitera kukwatibwa naku. Omusirikale nangamba. Kwa oyampereza message. Nangamba you see. Kwa abasajja babere nangamba bakuba omwana ne bakuba Sami wa Mighty Family ne bakuba Sami ne baleta zi video nwanga abavubuka bano twa walo video gye yasembye yokola video gye yasembye yokola video eyo nga alina abavubuka n'abagamba tujja ne bakugamba abavubuka abo balisaki. Abavubuka abo baliisaaki. Era sente ozijja wazoba wa abavubuka abo. Oyina abazungu. Oyina kinabagamba no. Please I don't have. Nebakuba. Nebatulisa. Nebakuba Sami wa Mighty Family. Abasajja nebakuba Mighty Family. Nga bakambwe. Omanyi okwambula okanya Sam. Omanyo kwambula okanya Sam. Era ne bamugamba baani ababali emabega. Kaakati. Sami n'abagamba please tulwanyisa buli wanguzi. Ne bagenda ku TikTok ye. Ne bagenda buli wamu. Ne bagatta zi video. Bwe boogera kimu. Bwe bamukuba. Bwe bateekawo embeera. Sami ne bamugamba kaakati tutwale. Nga ne bwe bagamba tutwale. Tutwale gy'obeera. Nga tegera. Nga tategera mbu. Nga basajja bamusambye. Era. Bane bapi alinga mukoti. Sami mwamulaba yo. Sami te api alinga mukoti. Sami te bamuleta mukoti. Sami owa Mighty Family. Bino bwe bambyogera mubijjamu oluwali. Mubijjamu akasajja. Mubijjamu okuwalana. Bino ze katongole ndi mulwanyirisi wa dembe. Ze katongole tonyumiza bibosibo. Ebya Sami kati yensonga jendike sawa zino. Oba chikurumye okulabanga ndesa mawulire ga Sami chikurume. Am Julius Katongole muli mirasa na freedom fighter. Abasajja Sami amawulire genfuna. Uliriza bulungi kuba bino bye tuli musika saga. Siku sabu, Sami teyali mu koti. Nula bomusiru aliwanu. Haka katongole yensonga jireke. Wabafafe. Stupidity. Stupidity. We want Sami. Omulam abasajja. Mwoli angambye katongole. Batu kechisera nga bakubye mubi nyo Sami. Owa Mighty Family. Bamukubye. Omusayi guyika. Obulumi aina bungi nga Sami
abasajja ne kibasukkako nga tebalina kyakkola. Abasajja ne kibasukkako nga tebalina kyakkola. Bamukubye omusajja, bajje mu vidiyo, igwe wali otusamba e Kenya connection kijoyina. Bana bavubuka be wali nabo mukwekalakase Kenya wabajjawa. Mwabali emabega wakino, mwe ani abateeka mu ssente, ani abakola kino? Musajja atunga gwe babuuza abitegeera. Okanya Sam ngali mu bulumi, okanya Sam ng'omukka abakabubake, okanya Sam ng'embeera gyali mwetiisa. Omusirikale annyumisa n'angamba mu miransanafu, nkwegayiridde, don't expose my name, but tell the people, tell the family of Okanya Sam. Ne mugamba mama we simanyi gy'abeera. Waliwo muganda bamuyita Lobby, simanyi gye yabulira. N'angamba kola kyonna ekisoboka. These people baina kye baakoze Okanya Samu. Ne bangamba Okanya Samu wa Mighty Family katongole nti wanji sebo mwina balo ya bamwe nti tubaina bakubira babadde mu koti kulo kubiri waliwo eyalabye ko Okanya Samu nti tata kanchikoleko. Ne bakubira bajoje musisi bani ne bagamba Okanya Samu alias Sami owa Mighty Family tali tyalabise mu koti. Ne bangamba kakati soka eruzira buza kubabaddeyo, nenonya kansala James Mubiru ne timu eyabaddeyo. Ne bagamba Sami jali nti taliyo, bonna abasibe babadde bakwata, bonna abasibe be babadde bakwata nga bakola ki? Babateerawo mu kkooti. Sami be baamukwata n'abaamwonge baani bonna mu kkooti baalabise. Okanya Sam alias Sami wa Mighty Family teyalabise mu kkooti. Nentuma looya omu ne muga agende ku CPS Kampala n'agamba that suspect was transferred from CPS esawa zaali bweziti ne bwezi ne zikwatagana n'ono byangambye tebamuzanga. Okanya Sam nebuza abantu abamu ne mbagamba naye bwe mulaba ku CPS awo tebamuza nti tebamuzanga. Okanya Sam alias Sami owa Mighty Family ne ngamba kati kanso tugenda teekawo ssente nkwegayiridde ntaasa kuba nange obusajja bundi bubi, obusajja bunnoonya nayeze sitya nja kwenganga. Nkusaba onyambe kanso onfulumise ebbaluwa gye bayita habeas corpus. N'agamba kakana tugenda kikola. Neesiramu nenkubira musajja ge n'agamba gwe byoliko gamba abafamire basime, gamba abafamire bakole ki basime. Ne mugamba afande tonkutula mutima, afande tonkutula mutima. N'agamba katongolo yagala bikusanyula, oyagala bikusanyula muganda wange gwe kyoyagaliza Sami. Muganda wange nembeera Sami yalago obuzira, ayinza okuba yakola ensobi. Nenze nabagamba oli yenna ayimirira n'agamba enough is enough, nagenda ku street tujja kuyimirira naye ne waba NRM n'agamba Museveni must go, Anita Amogi must resign. Mwozi twatumanyira oyo tuba tugenda kuyimirira naye paka kuwulira bubi. Mukwano gwange nzizemu funa essimu wano mbadde nsaba w'omutima omunafu vidiyo gyensonyiwe aliatya Sister Rose Mike ow'omutima omunafu vidiyo gyensonyiwe naye nga mbagamba Jazpia Mikwine Surubada Entertainment ennaku z'omwezi musanvu Jazpia tugenda kubeerawo munyonyo banaye muwagire Mikwine ka tiketi za chebiri ebiri mumuwagire
nsobawe namba ya Mick Wine jamu inbox yange ya 0702 22 2758 0702. Kitalo nyo kitalo dala mbera bwete weli mu gwanga Uganda buliom alikubonkenke okuvayo ne wekalaka asamirembe obero ofuse mulabe wa gwanga Uganda kanga amawanga amalala ekyo gakikiriza singa oweze ku street nga tuzi na kintu kyakulwanyisa kyonna ekikulesa ku street kipande kyokka ky'owandiseeko obubaka bw'oba oyagala okuyisaawo ensonga eyekalakasisa bannayuganda yali yanita amongi ku resigning olw'ensonga nti yasibukako enguzi neryoka esasanira eggwanga lyattu Uganda. Sami the Mighty Family yalina ekibinja kyeyali aliidinze era nga n'abalala b'oli omu bwe yava mu kitundu kye gye yava ng'alina ekibinja kyaliidinze abaana abaakwatibwa bonna bonna gye bali mu makomera ag'enjawulo kyannaku nti lunaku olwo baalipooti ng'abaana nkaaga ababuzibwawo abaakwatibwa ne babuzibwawo abaana 5-9 bamanyikiddwa amakomera ag'enjawulo mwe bali omuntu omu ow'enkaaga Sami the Mighty Family tewali kkomera nalimu lyalimu. Olunaku olwaleero omubaka wa Kampala Central omukyala Shamimu Malende alambudde amakomera gonna agatwalibwamu abaana abaakwatibwa ku lunaku lw'okwekalakaasa nga baagala omuntu omu Sami the Mighty Family kubanga bali bo babalabyeko era ne babasuubiza nti bagenda kuleetebwa mu kkooti obudde bwonna. Kati beebuuza nti abantu nkaaga bwe mwakwata twagala nga bawera lwaki ow'enkaaga tetumulaba mu makomera gonna gonna? Yalina musango ky'omunene nnyo ogumutuusa okumwawula ku banna abalala. Beebuuza nti Sami the Mighty Family amaanyi agajjawa kubanga mu kwekalakaasa kwa Kenya twamulabako ng'agenzeeyo ng'aliwomu ne bannakenya nga bagamba nti mujje oluto kubanga we mumuganya okubeera pulezidenti wammwe ebbanga lyonna agenda bafuukira Museveni anaaba atandika ekisanja kye ekyokubiri ayinza okukyusa constitution n'abeera ng'ayagala afuge for life kubanga ne Museveni watu we yajja nga tugamba agenda kufuga emyaka 4 olwakuwalata emyaka 4 n'agimalako n'akyusa ssemateeka olwaleero ssemateeka yamuggyamu akawaayiro akakkomo ku myaka kitegeeza nti aba alina okufuga paka lwalifa n'abagamba nti bwe muleka Ruto n'abafuga kitegeeza nti agenda kufuuka nga Museveni kye tuyitamu e Uganda nammwe mujja kirozaako mulwane mwejjeko Ruto kubanga naffe tutegeeza okwekalakaasa okw'okulwana okuggyako Museveni kasita balaba obubaka obwo nga butuuse Kenya baatya nnyo bajja okwata abeekalakaasi nga batagetinze omuntu omu Sami weewaawo abalala baakwatibwa naye Sami yali tageti nnene nnyo nga beebuuza nti ono agenze mu bannakkenya kitegeeza ayinza okusiga okulula ekibinja eky'amaanyi ne kisala ensalo okuva mu Kenya ne kiyingira Uganda ne kyegatta mu bannayuganda abawano ne beekalakaasa ne balyoka batukola ekintu. Sami bwe baamukwata buli muntu tamanyi gye yatwalibwa wabula amawulire ge tuwulira agafuluma nti ayinza okuba we tuwulirira bino nga yattiddwa tetunnabikakasa n'ebikyali mu ŋŋambo naye teweerabira nti ewali omukka tewabula muliro osanga amawulire ago gagenda okufuluma gaba obukakafu bwago bunaavaayo ffe tulinze nga ne bannamateeka bwe bakyanoonya bitongole ebyokwerinda ebyenjawulo osanga banaamuzuula ne bamuleeta mu kkooti naye buli omu ekimumazeemu amaanyi nti ata n'omu omwenda lwaki bwe batulaze yo wenkaga yekka n'abula. Twagala Sami era munnayuganda mpuliriza as we speak now gwe omutima gwe gutannamenyeka ku nsonga ya Sami mwenna ke kaseera mubanje Sami kubanga ngezeza abanga maama wabeera Kayunga maama wabeera Kayunga mukazi watu tannakitegeera naye kigenda mmaaso bano abasajja baleeta bubba oli aŋŋambye baleeta mu vidiyo bwe bonna ne baleeta buli kimu ne bamugamba gwe e Kenya obuvidiyo bwe Kenya obwo kati mwakuleeta babuyita butabanguko mu ggwanga mwagala kukola ki ne baleeta buli kimu naye byonna tubibagamba mugenda bikola naye at last you have to pay for it munnayuganda. Eno government ewamba abantu ne basiyaga abaana bangi badde testimonies bava makomera nga babasiyaze abantu bangi abagendeyo ne babasalako ebitundu byabwe byekyama abakazi ne babaleepinga era twafunye information waliwo akabinja akagala okulaba nti kagezaako okuteekawo embeera
egezaako kudafuya bannayuganda ku nsonga eno. Buli munnayuganda ali eyo tewali mukulembese wa kintu kino. Buli munnayuganda kikakatako nga ggwe. Ndabawo abali bafaziru mayanja baani abo bagezaako okubusaabusa bannayuganda. Bagezaako okwefula nti bwe bali mu kintu kino balimba. Mathias Mpuuga, Dini Lwasa ava twagala Dogo City. I repeat. Dini Lwasa ava Mathias Mpuuga, Dogo City lwaki bamuwambye. Waliwo omuvubuka atera obeera ku security ya president bamuyita Dogo City. Ensonga eyamuwambisizza yalaba Dini Lwasa ava ku lunaku olwo lw'ekitebe ng'ali ne muganda wa Mpuuga gwe bayita Kagumba. Yalaba Dini Lwasa ava ng'ali ne muganda wa Mpuuga nga bayina we batudde bayina obukutiya bayina abavubuka be boogera nabo. Era Dini Lwasa ava n'ayita Dogo City n'amugamba nkweka leta vidiyo eyo gy'okutte. Leta vidiyo gy'okutte ne bamusikako essimu. Dogo City n'abagamba please mumpe essimu yange. Bwe bamugamba mpe essimu yange ne bakomandinga abasajja baabaawo ne bakwata Dogo City. Ne bakwata Dogo City. Mpuuga, nkimanyi oli ku bantu abawamba bannayuganda. Twagala Dogo City. Dini Lwasa ava ne Mathias Mpuuga mwina okuleta Mpuuga ewuwe ekyengera tumanyiiwo. Tetwagala tujje ku makaago tukubanje Dogo City. Tetwagala tujje ku makaago tuteekewo embeera nga twagala Dogo City. Musa mumanyiira bannayuganda Mpuuga. Mpuuga weerabira mangu. Mpuuga oyinza olowooza olina bali bakozesezza ekimala. Kyagulanyi yakusitula Mpuuga. Bobi n'akuwa buli kimu kati otandise kuleeta mbizzi. Ow'ekitiibwa eyeeyita ow'ekitiibwa oli mu paalamenti mutambusa bubizzi. Ofuuse bano ba Uganda Blas Majobles Brotherhood abatambuza obubizzi. Ow'ekitiibwa omulambo olwana na Dogo City. Igwe ekigendererwa kyo onoonya buyinza na bitiibwa. Naye nseekutunuulidde Mpuuga. Bannayuganda bakuweeyise. Tokyayina kitiibwa mu bantu. Tokyazitowa Mathias Mpuuga. Bobi nga yakwagala. Kyagulanyi nga yakuwanga ekitiibwa. Naye ggwe osazeewo weeyambule. Olukwe lwo olw'okutta ssenyonyi ogenda ddukomyawa. Abasajja bateekateeka kutta ssenyonyi. Abasajja bateekateeka kutta ssenyonyi. Baasooka ne bamupangira accident Mukama n'agimutaasa. Naye era bonna obatunuulira kye bafa kikwewuunyisa. Mpuuga essaawa zino omutunuulira ng'ayogera n'ogamba yi y'ono Mpuuga ddala y'ono Mpuuga. Naye ekyo mukyegendereze. Mpuuga ebyo bijja.